Echiriwo banange no sibilungi kitalo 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 nyoddala gategerekese amawulire gatutuuseeko agalaga nti muganda waffe omuvuzi wa boda boda akoneddwa nafirawo mbagirawo ng'ono okukonebwa kivu akoneddwa emmotoka ezibadde zidduka kaweewe ezibadde zidduka emisinde nga zitwala omuduumizi wa poliisi mu ggwanga lya Uganda Martin Okoth Ochora emmotoka ze olukoonye omuvuzi wa boda boda ono tezizze mabega tezitunudde mabega teziyimiridde wabula zeeyongeddeyo kafuufu tondeka nnyuma oba mukono tukawukola tondeka nnyuma banange kizibu nnyo kibinanga gyokka okuva mu baganda emikwano okuba nti owa boda taata abadde abawa ekyokulya abadde ababeezaawo ate mmotoka zitwawa ensimbi zetusasula ensimbi okutukuuma ate ze zitandise okumuggyawo mu bulamu bw'ensi nga bannyina badde bamuwa obukuumi ate kati be bamutta mu bintu ebitali mu magezi kale muganda waffe ono tumusabire mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe n'ekitangala ekyobeera kimwakire atebenkere emirembe kubanga talina buzibu talina na musango wabula abo abali mu buyinza bamala gakola bwe kyebasanze bye bamutuusizaako kino kitalo nnyo bannange kitalo ddala Martin Okoth Ochora emmotoka zo zikoonya omuntu era okimanyi n'olwekyo twetaaga obwenkanya lwaki mumala gakoona bantu b'abandi nga temulina bukugu bumala kuvuga mu mmotoka mulyoke mutambule nga mukoona bukoonyi buli kye musanze kino nno mujja kisasulira si byakuzannya kugenda nga mutatta.